I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Ekinabeera mu kisenge ebere Vegas yammwe kisigale eyo. What happens in Vegas should stay in Vegas. Taata tweyanziza nnyo ssebo okulaba nti Brian oyo wamuteekateeka bw'otyo byonna bye yeeyama yabituukiriza. Njagala obeebalizaako Katonda. Katonda yeebale okubatuusa ku ekyo ate kye mwayagala. Kati kye mugenzeemu mukitegeera bulungi. Ewaffe ovuddeyo bulungi era ekitanda kyo tekikyaliyo. Ojja kuddanganga mugenyi. Okuumanga nnyo mukyala wo nkwegayiridde era titwagala tuwulire kigambo kyonna nga bwe tuwulidde mu ntandikwa era muwangambi Brian omukyala oyo gola naawe omukyala buli omu awuliranga munne kyayagala.